Poliisi yagezeeko ku kitebe kya CID nga yemulugunya ku nneeyisa y'omuyimbi gwe bayita Gloria Bugie. Ababaddeko ku mitimbagano, mwana muwala oyo yayimba ennyimba nnyingi nnyo, lwakuba endongo badde tebannamutegeera nnyo, naye waliwo embeera gye yasobodde okuba ate ng'ateekawo. Kati omukulu Abitex wakati mu kutereeza ekisaawe ky'endongo yasobodde okuba ate nga awandiikira poliisi ekole kunoonyereza ku nneeyisa y'omuyimbi oyo, ng'agamba nti yamenye etteeka erya Computer Misuse Act. Okusinziira ku Abitex, agamba nti omuyimbi ono azze ayambala bubi nnyo mu bivvulu ebisinga, era ne ku kivvulu ekyakasembayo eky'omukulu Acidic Vocals kyeyadde yakategeka e Lugogo. Kati embeera eyo agamba nti omukyalo ono alina okuba ate nga anoonyerezwako. Abitex tusobodde okuba ate nga eyayogeddeko ne bannamawulire ku nsonga eno, ng'agamba ebintu naye byamusobedde, n'agamba bonna balaba bulabi, ne kati ye atandikidde wano. Tetugenda kubeera mu nsi olw'okuba ejjusemu ababuyabuya abatono. Tulowooze nti ensi yonna erina ejjudde ababuyabuya. Tosobola kweyambula oba Mukama Katonda teyali musiru okuteeka ebifo ebyekyama n'akugamba nti oba twagala okubeera bwolina bbira banooyo omwagala awo biba bizibu, naye tosobola kuvaayo mu lujjudde lw'abantu okuba oyagala erinnya ne weeyambula n'osigala bute n'okuba bifo byo ebyekyama n'obikuba abantu. Eno Uganda muga abantu nekyayimuomuzinga omuwala abaana Tebaba kumusiba. Omuwala simanyi Bugie namulabye nga atambulira Naye olunaku lwe yakkirira timba nga yeyambudde engoye asigadde. Kakono temulaba, yatereera, n'abalala bangi bagenda kutereera. Ye Abitex oyo agambye omwana ono agenda mufiirako paka ng'ayingidde gye bayinza omusomeseza empisa. Tosobola kukkiriza baana, abaana baffe kwonooneka kubeera mu nsi tubeera ffenna ffenna ababuyabuya. Ensonga nno olwaliro ndise ku side okulaba nga kootinga omuwala oyo simanyi Bugie bikoze bitya era zo obwerinde byensi. Ensi nnono yaffe, ensi kalita yaffe ey'okweyambula nosigala obu osobola okufuna erinnya mu mbeera endala yonna, naye nga teweeyambudde engoye. Omukyala, omukyala oyo mukyala abeera ekyokulabirako ababinyumiddwa mu naye nga muli eyo ku kisenge, ebintu osobola okubikola mwenna abantu muzamu kamera mubikola, naye nga olina omwagala wo ku kisenge. Abitex agamba bamubuuziza lwaki abayimbi bangi nnyo oba abantu bangi nnyo abadde bajjira mu mbeera eno, lwaki aviiriddeyo ku nsonga eno. Ayinyonnyodde bw'ati. Ate nga nkulayirira, omuwala oyo alina okuyingira mu kaguli abeere ekyokulabirako. Tetumuwalaga nokumanya simumanyi, simumanyi, naye ekikolwa kyeyakoze kyenfaafaagana nakyo. Ajja kubeera ekyokulabirako. Tulina abantu abadde bawemula wano, naye bamala okubakwata ne babateeka mu kaguli batereera. Era abantu abawemula, abeeyambula, abawemula abantu abakulu, abawemula obwakabaka bwa Buganda, abawemula abantu abakulu ab'ebitiibwa n'abavaamu ebigambo ebitanyuma, babuulira mwenna mugenda kusibwa. Waliwo comedian omu yakozesa ebigambo bitali birungi ogenda okuddako kumala nti yeewanawana lowooza ti muwagizi wa NRM yagenda okuddako, naye nsooseko ono Abawemula abantu abakulu ab'ebitiibwa nga tebannabakwata muwala oyo kugenda mu mateeka, amateeka galabule, alina okubeera ekyokulabirako. Waliwo omwana ono. Abitex agambye nti bazadde b'omwana ono baba balema okumuyambako omubuulira, Abitex yagenda okukola nga Oyo omwana ekintu kyeyakoze Naye olunaku lwe yakkirira wali eruzi kitundu kisaasaanira ensi yonna. Akati bwe kiba nga Kakono abakadde temulaba, yatereera, n'abalala bangi bagenda kutereera. Ensi ensi egenda kumugula kubanga alabika alina embeera gy'alina okutuukamu ategeere. Waliwo omwana ono omuvubuka oyo yavuma Ssaabasajja Kabaka n'amuvuma n'amusensebula, tebaba kumusiba. Amazima gakukusinga nakati akyayogera ebigambo Omuwala ebisonga, simanyi naye olunaku lwe yakkirira wali e Luzira yavaayo n'atereera. Ne Kakono, Kakono temulaba, yatereera, n'abalala bangi bagenda kutereera, naye embeera yamala kubatuukako. Katono omukyala kasooka amala okutuukako eri ne bagamba nti tuli bulungi, naye ebingi Aye. Abitex akyalemeddeko ku nsonga za mwana muwala ono gwe bayita Gloria Bugie. Bagenda kutambula mpola mpola. Fe message yaffe etambula, bagenda kujja n'omufaliso gwange nkinya ntambule ne fasita yange babuuze lwaki temulaba kukwata muwala oyo. Manyi poliisi eyo yeefuula ebeera busy nnyo, naye tugenda kubuuza eggwanga lyaffe eggwagwawala. Babuuze bakola.